Bampita Dr. Kansi walirele magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamune bazukuru bange bawala bange gamazima soka nembe baza okukuma abasajja bamubaba baba mwe gamazima ne mubalabirira gamazima ne muberanga muba wako mu budde bw'ekiro gamazima musajja naberanga akuzina gamazima n'owomerwa okwekutula nawo omusajja webale kuma mba mukazi wo gamazima n'omukumira ddala mweno kalantine eyembirigo ne muno obulwadde gamazima obwembirigo n'obeeranga gamazima omukuuma ate nga gamazima nga mukumi omukwano gwammwe ng'era temuliimu kuyombagana naye ng'ate sibye ebyandeese mwana wa mama mbaleetedde emigaso gy'omujaja ebiseera ebisinga abantu bangi muyita ku mujaja gamazima abamu bagamba ti nuwonya nnyo omujaja gamazima osobola okubanga weerabira mwana wa mama ngenda kuletera emigaso gy'omujaja gamazima obirenga osobola okwejjanjaba endwadde ezikusumbwa gwe nakyala naawe gwe omusajja naye mu ntandikwa gamazima vidiyo eno wogiwulabamu ekyomugaso nkusaba ogisharinge ate ekyokulala nkusaba obirenga gamazima ogiwe ekigalo ate ekyokulala mwana wa mama gwe omupya njagala osubscribing channel yange nga nfukamidde bufukamizi onyigene ku kade akade kaberenga notification wentekayo video yange gamazima ofuna notification mwana wa mama omujaja gamazima kumwe omukazi gamazima ngoyina ekisu wansi mu bukyalawo mulimu abakazi abayina ebisu oba ekisu gamazima nga kiwunya bubi ngera wabeera gamazima yebikudde oba sekyo nga yeegadde nga oluwombo lw'ebisoobozo oba oluwombo lwa Africa gamazima luvaamu akasu akabi okwekutulwa omusajja natandika n'okuba ng'akwata ku nnyindo abamu gamazima abasajja batandisa okubeera nga babazira n'okuba bazira n'ogaati nobawa ange gamazima simanyi ennaku zino gamazima tachankabala kwekutula ekyokulala alabika ayinayo omukazi omulala naye nga gwe wennyini wennyini gamazima gw'oliko ekyo kyamu oyina akasu akabi akakuvaamu wansi wo mwana wa mama kati ngenda kuwa ekikolo n'eddagala obeere nga wejjanjabanga gwe omuntu kubamba wadde ebikolo by'eddagala bingi abasinga munkubira simu oba okunsukumira message ku WhatsApp n'ogamba kino gamazima kansi owampa eddagala lirye gamazima nalikozesa gamazima nawona naye ng'ate omuzigo toleese ng'amba nga kikuba nsiko gamazima oba ebigali by'abajjajjange nabo tobimpeereza naye nga gamazima abantu balamu era gamazima magoma gavugira aliwo naye nga ngenda kunnyonnyola engeri gy'osobola okukozesaamu gamazima omujaja okubeera ng'ogoba ekisu ekyo mwana wa mafuno omujaja womala ofuna omujaja tandika okubeera ng'ogufumba womala ogufumba bulungi osobola okubeera nga ogunaaba omubiri gwonna notandika okuba ng'onaaba omubiri gwonna n'essusu waffe gamazima n'omunaaba bulungi ogenda kukomekereza gamazima nga ekisu ekibadde kikuwunyako wansi wo oba mu nkuwa wa gamazima nga kigenze ng'emanyi g'omujaja ate nammwe gamazima nga omanyi tino oyina infections nga gw'omuntu ng'era infections UTI ne infections candida naye ng'ozijjanja by'okwekutula gamazima nga zikufuukidde ekyambika ziganya okuwona zireese ekisu wansi mu bukyalabo mwana wa mama osobola okukozesa omujaja guno okubeera gamazima nga owona okubeera nga owonya ekisu ekyo ne infections okubeera ng'obundula amazzi gabe nga gamazima tokyabundula amazzi omujaja guyina gundi esobola okutta obuwuka obwo okubeera nga gamazima buva mu Afrika y'okubeera ng'owona otya mwana wamama ogenda funa omujaja guno ogattemu ekibwankulata omala ogattemu kamunye bw'omala obbigatta mwana wa mama ogenda tandika okuba ng'obitawaaza wansi bigenda kukuleetera okubeera gamazima nga tokyabundulanga gwe omuntu ng'era tokyayiikayiika mazzi ago agakutuka ng'amata amakutufu ekyokulala okigenda kukuleetera okubeera nga vagini gundi obukyala bwo nga bo gamazima nga bukola ki nga buli eretha okwekutula ng'era gamazima tubutukana kubutuka ekyokulala gwe ayina akasu wansi wo nga gamazima toyina infections toyina UTI gwe ogenda funwa amazzi g'omujaja ogafumbe bulungi womala ogafumba obulungi mwana wa mama ogenda tandika okubeera nga oganywako ate n'oganaaba omubiri gwonna ne wansi obeere ng'otawaazaayo wonoobeera ng'otawaazaayo mwana wa mama nkukakasa mu wiiki emu ogenda kubeera gamazima tokyalina kisu nga naye weeyagala n'okweyagala ng'osobola okugibamba wali gamazima nga bbaawo ali ku TV ali mu kulaba gamazima n'ogimubambira naye ng'akasu gamazima tekavuddeeyo ekyokulala omujaja mwana wa mama guyamba okubuno obutulututu obubeera mu nnyindo mmozi n'obukyafukyafu obubeera mu nnyindo osobola okumanya obubeera mu kutu
Osobola okubeera nga oyina obutulututtu mu kutu munansonyiwa muko bambi obwongo bugenda nabwo ne buno bamuko. Osobola okubeera ng'oyina obutulututtu mu kutu gwo. Bw'obeera ng'oyina akatulututtu mu kutu g'amazima nga kali eri wala nga tosobola kubeera nga okatetenkanya. Osobola okufuna omujaja guno g'amazima n'ofumba amazzi gaago. N'otandika okubeera ng'okuyisaayo akatulututtu ako kasobola okuvaayo. Ekyokulala, omujaja guyamba okwoza olubuto nga ddo era biseera ebisinga osobola okuba ng'oyina meeting oba sekyo g'amazima nga otyo kubeera mu bantu olw'ensonga empi yefuuse empi nga buli kaseera ofuuwafuuwa mwana wa mama omujaja gusobola okuyamba okubeera nga gujjamu gaasi oyo nammwe abayina embuto g'amazima nga buli kaseera zibeera zeepise okwekutula ng'era buli kaseera obeera awo g'amazima ngo oyagala genda mmanju g'amazima owulira nga kazambi akuluma ogenda otuuka emmanju g'amazima okusetama ku ttooyi g'amazima ofu obenga okolayo emirimu gyayo ogenda okukomekereza nga mukka gwe gufuluma funa omujaja ogenda kukomekereza okubeera nga omujaja gujjamu gaasi oyo ogunamala okujjamu gaasi oyo ogenda kukomekereza g'amazima nga nawe oli eretha okwekutula nga tokyatya kubeera mu bantu tino ogenda kuyitiŋŋana emabega oba ogenda kukubakerera emabega ekyokulala omujaja mwana wa mama guyamba okubeera g'amazima nga gugonza emmere mu lubuto n'okutta obuwuka obuli mu lubuto n'okubeera nga totumbiira nga ggwe omuntu era omujaja guyamba okwongeza appetite y'okulya mwana wa mama ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba ennaku bbiri g'amazima nga ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi ng'embolo yonna yonna ekaluba okwekutula ekyokulala mwana wa mama ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda muzguni ntunda musamuza mmana oyina okusenya emmanayo oyina okubeera ng'emmana ekontola oyina okubanga emmana esooza oyina okubanga g'amazima nga bagikwatako bukwasi omusino ne guyimirira nga appetite mweri eddagala eryo nalyo nditunda mwana wa mama ntunda eddagala tino banzinira bwereere ntunda eddagala lya mugaba eritereeza feesi njagala kwerukamu ku katono njagala kujjako mugaba njagala kutereeza bbeere erizzaawo ebbeere ne lifuuka tuto omusanya natanga okubeera nga alikombakomba g'amazima nga byakomba abiwulira mwana wa mama ntunda eddagala erisiba omukazi n'omusajja okuva ku bwenzi tino g'amazima omukazi tanjagala bulungi nalyo nditunda mwana wa mama ntunda eddagala ly'ebigaaga ntunda bedroom issues zonna